kakati kamutekeke akazito kukuguru kunafuwe. Kyokate togenda kumuyamba kumatiza bali nti aina inji aliyo yagalabe wakati yao ngeno tasukka ate ne bali obamukyayisiza divide and rule enkola ya mu Faransa President Museveni gyakozesa nti mugambye mutandise obuyiiya abantu abali loko wano yasajja abaganda kuba twakulowulira nti eggwanga eritakola wadde eritaweesa wadde empiso abantu batandise okukola ebintu ebyenjawulo kamba kime mbakyayise kuba president yakimanyi nti bamukyawa yakozesa sente kati agenda n'akukyaya abantu just miya kubeera naye mu video omuvuze ekyo kyokka kikusiiga ettoomi kyokka bwakukyaya ate n'atajja kukuwa bakapu ya muntu mukyawe bw'alina coexistinga mu bantu kimaliriza erinnya liwalifunye ofiiriddwa omulimu kuba Kayiira makanika nga tetwerabidde bino byakuyiiya mmotoka na kuweesa eriyo omulimu ogwa buli lunaku nti ekizoosi yange ekutuse ngenze wa Kayiira yingini yange yeetaaga okusiba ngenze wa Kayiira akuttira n'emirimu egyo erinnya liwayina ne lifa then kati international scene obadde ogigendako lwa government ne government ekulaze nti ateerese balala automatically toyina woyinza kusukira awo wange yo company jen kugamba Kiira motors ya government wenzija na abakozi abajirimu nga bananyini manya abakozi abalimu bananyini yo bebamu ne government kati obeera ovuganya olinge yajja okuvuganya era kye kintu bona abo munonyeza ko betunamunonya yetaga kulaga principles ezo nti government yolinga ajivuganya kuba wajja ngokola ebintu byone kulaba kyokka nga naye ina kyeteeka teeka kyo kamzo yajira Kiira yaliwo Kiira motozi yaliwo Kayiira ebintu byatandikira bikola Kiira motozi yaliwo Kiira motozi bweba yaliyo yaliyo nga Uganda Eyenkya ekyo kuba nti bwe ndabye nga president yakutte kuba atuse na meeting abasembule bamaliriza banafuwa bunafuyi kati ne manya nti yali mentality yabwe kuva mu nsiko nti abantu abo temukkiriza abantu kujja bakajjale ujja kufuuka kabaka omulala nti gundi yalina ekisaawe era ebiseera ebisinga bw'olaba gwe babusitinze ennyo manya nti ate bakoleramu mu college naye tebatera nnyo kuwagira bintu ebyo kyamalamu na kya oluvannyuma amaanyi nti nga bwe bamwanguyizza bati bajja kumaliriza bamutwale bamutereke buteresi olaba Museveni mu innovation creativity w'omulaba olangirirawo nti ekyo kifudde ebiseera ebisinga bwe kiba mpozi nga bwe bamusitinze nti waabwe naye ng'ate ministry yandibadde nti kwata sente teeka mu muntu oyo gw'olaba asenvuddeko oziteeka otya mu muntu atannasenvula ng'olabye oli ayaayaana nti sobola okukola kaleediyo kano abaana gye bali ng'ogye okusina Kayiira yekka ekatwawo Kayiira yali badde ambasada waabwe nti gwe tulabye n'emmotoka neetambulako teriyo muntu mulala yali akikoze neesigala nge ogisanga ku mabaala ogisanga ku kabalagala n'ogisanga ku gavana yasukkawo okwo kuba Musa Bode nti Musa Bode yakola ebintu bye era mu mutwe gwe kuba omuntu yenna omuyiiya teriyo mbw asomye ebyokusoma bino kugattako bugasi naye obuyiiya obutuufu weteri muntu asomye buyiiya tekiriiyo atandika nabo then bukulaakulanyizibwa Uganda Eyenkya kituufu okugamba nti okubonaabona kwa Kayiira kutandika nga 2017 Oktoba 2019 Museveni lwagira gundi eye wajje katwe ensonga eba nkulu nnyo kubanga okubonaabona kw'abantu bangi kutandise nga bakwataganye ne babalabye ne Museveni bwayogera bwatyo aba mutuufu kubanga ebikono ebiri ewantu awo bingi eriyo najja nga ye tamanyi bya buyiiya naye ng'akugamba watuuse otya eyo ogwo nagwo ne guba musango muloope omulala najja ng'akugamba lwaki tewayise mu nze abo bonna nno baba baminisita kati zi gavumenti zaffe zino nti obwannakyemalira n'obwannakigwanyizi bwefuga wano nti buli okuva ku mutwe bwebanga nakigwanyizi yaaliyo ne baminisita bwoba basuubira nti alowooza nti nja kubeerawo lubeerera Kayiira oyitawo otya no pulezidenti otuuseeyo otya wasoma ki bye babuuza
Nenga to omuntu omuyi yayetaga kukwata butiribiri n'ogenda no na kasasanya skill weyo. Skill weyo y'obuyiya n'akulaakulanya ez'abana abalala. Obuyiya tebabuyiga naye babukulaakulanya. Tojja kujja ng'omanyi okukola injini eyo, silinda edi gasketi, n'engeri atabisomya jjo kwongeramu ako ka tekinologi akapya kwa byetaaga okwapugureedinga buli kadde. Kati ono yandikozeseddwa ng'emmanduso okusitula obuyiiya bwaffe kuba abayiiya bangi nze mbasanze mu byalo sibamanyi na mannya naye nga beetaaga bwetaazi kukuŋŋaanya nti mugende wa Kayiira we tugenda okukuŋŋaanira twaidentifyinga osobola ki. Oza Kayiira okuva olwaleero ku mmotoka eyo Kayiira ez'emmotoka esooka n'ey'okubiri. Kiki ekirimwetedde okutuusa essaawa eno nga si mututumufu kutuuka kulirisa kyetwanise on the global scale nti ajaguzibwa mu ggwanga Uganda nga omuyiiya asukkulumye ku balala ng'agenda mu mawanga nga Uganda emukozesanga na tulu yakulaba nti asitula Uganda lwaki eseeryo tannalituukako biki ebiri emabega. Kye kiri nti Kayiira bwe yaleeta emmotoka eyo n'abeera ne Kabaka. Walaba abantu nga bafaayo nyera bw'owuliriza bw'ogenda n'otambula eyo mu bitundu n'obuuza Kayiira omuntu ajja kumanya waalubiri. Wabula bwe bakulabamu yere eno nti pulezidenti atudde ne mu mmotoka y'omuvuga kye kyasooka okunafuya erinnya mu bantu. Then ate n'ono alinga zo okusitula n'akukomya nti ono ye azannya bw'ati. Weesiimye mattu, oli wa mukisa okukira abalala. Omugugu gw'ebizibu by'ettaka gukutikkuddwa. Brand Property Services Limited ku lw'ettaka eritaliiko nkaayana. Ennyumba eziwedde okuzimbibwa wamu n'ez'okupangisa, apartments ez'okupangisa wamu n'okugula mu mawanga ag'enjawulo okuli Uganda, Kenya, Bungereza, Dubai, America wamu ne Canada. Okuddaabiriza ennyumba oba ebizimbe byo, property management n'abasaveya abakugu abataakufere, twekwate ku nsonga zo nezekuusa ku by'ettaka nga kw'otadde n'okugobera ku kyapa kyo. Kati pazo y'ebyettaka ebadde ekukaluubiriza egonjoddwa. Bw'okwataganye naffe tukubire ku nooti 7038749 oba nooti 7732685 nooti oba otusange ku MT House omwaliro ogusooka Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Mugulu Empire. Tukyalireko ne ku webusayiti yaffe www.brandpro.co.ug. Brand Pro Property Services Limited. Tutuukiriza biroto. Kale abakulu tubaniriza mwebale kutugoberera buli wolengera faces zino otegera butegezi yeye sawa yennyini endagaano y'okumansa bwino ate n'olwaleero Moving Dictionary kakumansize bwino oddene mu kati naawe weewogome ke kaseera era yitane banno obategeze nti Uganda Eyenkya Moses Wamala Sako ne Mutebi Solomon the Moving Dictionary bazukulu baagabu nga bagobye bumale okubeera nga bakutuusaako ensonga ezitali zimu sawa ya kusensula nsonga na kusunsula bwino kukuwa buli side ya jinja okulireka nga bulirimu tulivuunudde oleme kubeera nga weewuunaganya bice ebyagenda mu maaso. Sho ya leero twagalwa okujiwa omutwe ogwa ekigendererwa n'olukwe olw'okutemula bannayuganda nga bayita mu bwongo innovations obuyiiya. Tukiwadde ebbanga ddene okwetegereza intention y'abafuzi ab'eggwanga lino engenderere ey'okulaba nga business ennansi abayiiya okusingira ddala science and technology abantu be bazze balaba nga basuubira nti basobola okubaka ettoffaali ery'amaanyi lye basobola okukola oba okugatta ku ggwanga Uganda okusenvula. Gamba ng'abayiiya ebintu ebitali bimu va kuba ebanayo art industry eba art industry naye lwete tujja kujja creative tetujja kujja kubayimbi bannakatemba bawandiisa lwe tugenda abantu abatondawo ebiyiiye gamba nga bakwesa ebyuma bikalimagezi bakwesa teknolojiya bakwesa science ate era bakwesa computer n'ebintu ebirala innovation ebanga zimo singa ne art welimu ne science. Yes, so olwaleero wetuzze naye era tugattako ne business side ekigendererwa ekikusike ekiri emabega wa abafuzi s'abakulembeze abaakuno ekizo kikolebwa kagenderere nga abakulu baagala okulaba nga banafuyiza ddala
eba sector number ba industry number ya innovation na ne business side ne creativity okubera nga balabanga abantu abali creative tuzo twa innovations ze zitali zimu abana bazze bagatagata ebintu nakole nnyonyi abana bazze bakola tia gas atana bulabo we makere echo no kibade na recent nyo walomana yakola application yali ya matibabu ya filing ya documenting bwana kone BBC yali elinyo ku byabulamu okebera musujja gwansiri na chinenga omuntu asoko kubanga akozesa application yali mwana mu Uganda wa Makere University nekati ya fuluma no bali bana so mbali bana banjawulo era universities zetuina mpitirivu mu gwanga Uganda amatendekera aga waguru vocational training ezenjawulo institutes ezenjawulo ezili under DIT abana binji ebintu bibakole ebiya ebintu ebigenda okwera nga biteka Uganda waguru naye myaka minji nga government abasinga ekomekereza ibanafuyiza abamu wati ya gaso abamu kuwata sijukira bulungi yaliyo we makerere yali akoze ati ni sama nyigiryo kira nabantu abalala bazze ba assembling ebintu ebitali bimu abazze ba assembling Mmotoka ebintu ebyenjawulo waluwo nabazze mu business side nga olaba anti innovation na business jalese idea na chini wakomekeza ba suffocating zene bagwa lero wetu gendo okusimba makanda mugano ngisoko namusize kuba tugoberera ya kwebaza gwa tugoberera tata de kompa de cyanyu wa mali bucyawe noga nange kamba gwe mu nga wa lugongo bwagwa mu kalambulo nalekya byonzira mu byanabankema kale tugende maso kale mufunzo w'ekitalo nyongero bajukiza ebitabo ebigenda maso okuwandikibwa n'ebizize biwandikibwa oluganda olungamye ekyawandikibwa savachi ni mayanja abazze bakifuna muze mutenda eranga mukiriza ddala kitufu olulimi oluganda lugagga naye era tulina okugamba lugagga nga ffenna tumanye empandiika enjatula y'ebigambo kino ennyukuta we zina okulagana buli kimu okusinga okujuliza nnyo ebya Abangereza bano n'Olungereza okulukwata budinda mawanga agamu ennaku zino obubeera nga oyagala obutuuze nga Germany n'okusoma olulimi lwabwe neno olwaffe tuluwe nnyo omwaganya nga tukwesa ebitabo ebiriwo okuyigiriza abaana abato abazze naffe ffennyini okubeera nga tugenda maaso okweruŋŋamya okuyigiriza n'okwetendeka empandiika enjogera enjatula n'ebintu ebitali bimu eby'olulimi Oluganda lwe lulimi olwaffe lwetutayinza kuleka lusaanewo oba luzikirire so ekitabo kino eky'Oluganda oluŋŋamya osobola okufuna kopi yo just ku mitwalo giri musanvu gyokka bangi nnyo abazze basaba kopies naye tusobola okubeera nga tuliziganya era ne savachi ni mayanja okubeera nga owuliziganya naye nammwe abayizi abali mu matendekero aga waggulu ekitabo kino mujja kukyekwata bakola Oluganda ku mu universities institutions nammwe abali mu secondary musobola okubeera nga nammwe abasomesa b'amasomo musobola okukyekuumisa nembajukiza n'ebitabo ebyenjawulo bye tuwandiika ekitabo eky'omuzizi tafa nsolo yeefa tukyakiriko naye era twetaaga ddala obuvujjirizi bwammwe okulaba nga literature ono ateekebwawo okulaba nga tugenda maaso okuzuukusa omwoyo gwa Buganda saako n'okutendeka abaana abalijja ebintu bye balina okubeera nga balabirako era nga bategeera kale ensonga endala gye tutayinza kubuusa maaso abantu batulaba tukola vidiyo zino naye olumu tebamanyi bye tuyitamu ndowooza twetaagayo obudde olumu tubayita behind the scenes tutula zifiwuminga naye n'okumanya hardships zetuyitamu nazo ndowooza kikulu ate era agali awamu geegaluma ennyama era nkoba za mbogo zejja zokka mu bunnya era kirungi ba bannayuganda bategeeza nti abantu abamu betulaba ababeera compromised yes sikiwagira kuba sinsa sineeyisa nungi sinza kuwa validation ya kugamba nti olw'okuba sinna bulungi ssente nkomekereze nga nina kutunda mwoyo gwange era sikiwagira however kyokanga ate kisoboka yes oba oteekwa okyogerako nti how long are they going to sustain omuntu oyo obugumiinkiriza katugeze baganda fe abadde mu mawulire tubalaba ensangi zino abasinga abamala amaanyi mu struggle naki bannayuganda ne babalaba bubi n'ate ku side endala ojja kwekenneenya ng'omuntu oyo abadde asigaza choice emu
ya kusala agende lwaki eliyamugula ensimbi azimuwa amfacilitatinga omulabe abimuwa buli kimu kubabirina so bana Uganda banange chikuru nyo supporting a cause ye ero muntu atachuka alinensa bo supporting a cause aso sigala kumulamwa eliyabana bamauli benda byenga alinensa na ye facilitation na china komekezanga avudde ku TV station yandibadde mu ensana amakuru nakomekerezanga agenze walwacha ino kubeerawo the cost of living is too high, the standard of living I know ji maintaininga dingi nuze inzo okubeera shona namba lwachi bana Uganda bano supporting good journalism bule bwatero chita Gabriel Bule supporting good journalism nti bolaba empapula ezamauli ezimu Daily Mirror the Mail nendala nyingi ziba ko donate button n'ebintu ebirala bingi bannansi batera okuyimirizaawo empapula ezo wezityo so era nabo ekityo ku mukutu guno ogwa Uganda Eyenkya banaffe tubakoowoola ebyuma kikulu oba equipment gye tukozesa olumu abamu balaba ebifaananyi naga ekifaananyi sound kinenga n'atamanya bugubi bwe muyitamu naye kirungi nnyo okukinnyikiza nti twetaaga gadgets nga cameras kuba gye tubadde tukozesa eyo yatuvuddeko yasanyeewo era eno gye tukozesa kati you see, okay, it's a gadget mu new normal it's a phone naye emisoso gyayo mingi naye nga ate bwe tubeeranga tuwaniriddwa bingi ebisobola okubeera nga bikolebwa investigatives n'ebintu ebitali bimu so bana Uganda kirungi nnyo okuwagira causes waste n'okubeera nga musika abantu bwe batumu n'okumanya amakulu gaakyo kubanga nga bwogambye donate button yeyo ku nsi ezikuze kuba gyoyogera bali mu nsi za Bangereza n'ensi endala ti omuntu bw'amanya nti kuno tekuba kusabiriza oba kubeera kintu koze okugiwagira kintu ky'amakulu nnyo nti naawe gy'oli eyo oyinza okuba nga waali agadde naye nga tolaba tetukuteredde obuteeza avenue yes wabula kuteekamu ekyo kulaga nti obwetaavu bwa kino weebuli space weeri kweri yalowooza nti nali agadde okuba supporting nga nesiraba space bantu bwe batyo gye bali bangi nga tajja kukwata center akuwe naye ng'alina ne kamera ng'eyo oluusi kamera eyinza n'obutabeemu nga abasobola okusupportinga basukkamu omu basobola okuleeta kamera ng'esukkamu emu kale kati kirungi nnyo okwanjula koozi eri abantu kubanga be tutambula nabo toyinza kwanjulira ate muntu gw'otatambula naye so abakulu tubasaba n'obwombefu obw'ekitalo ebyuma tubyetaaga okukola emirimu egitali gimu olw'ensonga nti twasalawo okuva mu mainstream wa traditional media eri nga tumaze okwekenneenya n'okukakasa ddala kituufu nti tuyinza obutasobola kuweererezaayo na kubeera independent okwetengerera okubeera ng'amazima n'obwenkanya tugenda buweereza nga temuli kyekubiira bingi ebiriyo bye tuyinza ogamba mu lufuutifuut compromise ate era ebitatuukagana na nnono y'amawulire so nga emikutu gino gitaliiko nnyo bukwakkulizo nti ate waliwo agenda okulingiriza nti ebyo bijeeyo amateeka amayitirivu nga abasinga gye tulina okudda naye okugiwanirira ng'emikutu Uganda Eyenkya ejya bannamawulire abagasomye abagakuguseemu ate era abategeera eggwanga nga bwe lina okutambula ddala ekituufu tugwanidde okubawagira ng'omukutu ogwa Uganda Eyenkya kuba bingi bye guyitamu bye mutalaba ne bye mutamanya naye era mwanattu abatuwagira sinza kukoowa kubeebaza mwe gye muli ng'ogamba nti awo omwezi guno data n'ebirala byonna Uganda Eyenkya can facilitating kuba ndoza tetuzibyangako olunaku nga tetubawadde programu erimu amakulu ekinyusi ebaogiwaza ebayigiriza so tukwatire wamu era it's a clarion call eyokulaba nga ffena tukwatiramu okulaba ng'eggwanga entambi zino abaana abaliddawo oba n'abaliwo balabireko bamanye ebigambo ebyayogerwa ebyaliwo so kwe tujja okutandikira bobo oyina kamera tujja kubeera nga tujeeyanza bassebo ne bannyabo
So kubera ngo zirina nga tuna na chozi kwesa. Na uji tusigamu. Let's support this cause ya journalism. Kwa tu supportinga maulile. Getu kilizanti tuweleza bantu. Mkulu Shaka Salibu atelo kumkuya ngamba. Journalism is not for journalists. It's for the people. Tofu. Maulile sigafa baga somienti bazade batisa suride. No. Maulile gaba bantu. Gaga sabantu wabo kusini ya dala. Yes. So. Echo twali twagadde tuchiyisewo namba ze simu kojjo kwera ngo yita not musanvu 8888 24 07888 24 889 ne not musanvu 22239 074 22 39 123 okusupportinga cause eyo. Namu abatera okubeera ngo manyi omukulu kukuwaza banga yanjigirize ekintu ekyo kasuku. Nti abantu bakuba oluseke nate ndoze ne inakuba kozi ya manyi nnyo. Eri abantu abajja mu inbox ngo nsabe namba ya Mutebi Solomon the moving dictionary ngo yagakuwa ya munaye. Nate na bannange ne kino nakyo kanchi yisewo. Bwabeera ngo omukulu edabya yogeddo bidabanga. Atila simulator nako na yoge na vitali imunsa. So umutela ye laka mobile money. Nakote kamo butula. No mote lako data. Teka ina wadovu zivu. E namba ili note musambu tano note. Musambu mulana note. Musambu tano mukaga. Ili ne kwa WhatsApp 0750 780756. Ya WhatsApp yokasi. Ya WhatsApp. Si ya mobile money. Ya mobile money jivasomele. Mobile money ya tol money. Musambu nyatano. Mwenda satu. Mwenda noti. Yes. Nesembia ya tano munana. Yes. So na cho chikulu wakumu facilitating. Mintu wendo zanja kweta aga program. Bantu wabategeza. Kubatu gena masinzo. Nibatu nyonyole chimweche kumi. Nibatu marila kwa service. Ngasi china na mugasu. Nendo zanja kujantu. Tutuja kujantu wategeze. Luachiba gwando supporting ama uli la agechi kawo echiti. Luachiba bagwando kusupporting abiyoko. Lokuwa ndike bitabo. Kukola kutia. Kusinge chimweche kumi. Aha. Inti mutewa waye taga computer ya 1,500,000. Tulafuba netu jimuwe. Mwamu kwa yanjude. Mwamu kwa mshimwe chekumi. Awona wali wensonga angazi. Ya neye jakuba program. Kudini zina wasajja zivale etabu kubusiru. Kwa busiru. Busiru ya. Wasajja zivale etabu fugensi. Nenga kusinza bintu byabwe bita none etali nayo. Yes. So ebintu ebintu za tujajiwa program. Abantu bategeza lwaki bagwanidde okuwagira causes wezi tyo kusingira ddala abantu bebekenenyeza ebanga egwanvu kuwa Mutebi ntambule nawe emyaka kati jiwera before even kukamera tunajja na wana yes na era nkulabye oli consistent ntitonachuka ewali omukulu ha dovozi ndili naba ne nzanali gira obode tubulidde nnyo yankubidde seuna ne togerere sawa namba nenga yogere kigambe ki ntiba nange mwebalo obutava ku mazima mkulu wali alala angobere dokuva ku Delta TV aliwa wano aliwa no mu Uganda na ye yankwini nangaba ne munywerera abo tubebaza nzendo feedback eyo banange njibebaliza chova bulwejja atera tujiagala namu mulimu abajja ne batu wa feedback akinsanyusa ne nga moyongero kubanga tu interacting nga muntu omanya. Yes. Mkulu yamanya sija goge na ye ya, audio ya najirikolize ya wadanzi kiliza nojiza njira abantu. Najifuna maso. Maso na ye kumpi sawa namba ya mkubide chonga tuo gira ne manya nti abantu bangobe batu gobe lende kuvia dalabili kumi na mukaga. Bebuwa gizo usingo bukulu obu. Msajja msiramu na yenga ayogele binanga nzengu gube wakola chino, wakola chino, wakola chino. Ningamba, so chirunji nyo. Singo bukulu bino bijaruva nyuma wakati koze no jetuliko. Si abuli unaku nti unabofu na kamera. Chigwa, ni ato na agobelela. Gwa agobelela lera liko, gugo tisingo kwa gala. Ngatituna gena na mchiri kwangela. Abantu batuwagira bo lya omuntu nakubira simu tambula message no gira banga to mumanyi na kumumanya walona banja abasinganze okuntu kira tayagala na kumanya BBNT obo bileto with disclosing ali munsi ndala abambali wano nakuwa ne kya kuwa
Kale kati yeah. Kino kikulu nnyo okugoberera bino bya kaseera nsobola okugamba nti tetuyina microphone naye ejja kugwa eriyinza kuba lukobo nti microphone mwaka naye omuntu agoberera nga mwe kuba tetuyina show gye tutekayo ne mutagiraba era tukibeebaliza nnyo ekyo so ensonga eyo bane tujja kujja tubawe program namba lwaki tugwanidde likolo nnyo nnyo nabyo amawulire ag'ekikula kino bw'olaba Gabriel Bule Bakauton Scovia yabaani nga we bali baana abo bagasomye balina zi degree era bw'olaba nga kyaliko kituufu facilitate them because omulimu gwe tukola okwetengerera kutwala a lot of huge costs omulimu okusasulira bintu bingi ezima tezirabwa na kulabwa ezo zogera zezinezirabwa fizika atenge nuno yange saga nyo bantu kuba banga abakuba ekintu naye bayina okukimanya kati nti tuli mu kozi yemu amawulire tugasomye sigaffe naye bye byali biina n'okusooka mu media zaffe wano singa zibadde relevant eri abantu bye byayina omuntu omuteekateeka n'omanya nti audience yange eyagala kino naye lwaki nina okugizza mu layini nti kino kye kisaanidde audience analysis nga waliwo interaction eyo okuwuliziganya n'audience kuba si kuweereza buweereza nga tofuna feedback omuntu akuwabula n'akubuulira saundi yamwe eri bweti ne bweti n'omubuulira costs ezeetaagisa kwa acoustic yo yakwata saundi n'agamba omulala ajja kugamba nti nsobola okufunira ebyuma ebyo kati okusinga okunenya nga gwe toddayo okubabuulira bali be bannaffe bandibadde nga bakama baffe bweba bizinensi bakuba tetutunuulira nnyo nti bizinensi singa twogera bisanyusa bakulu bali abalina ssente kubanga essaawa zino omuntu olunayogera ensonga naye basi yamaanyi eggulu waggule jeno gye yalaga naye nga sinajyazaalwa wabula yalondayo bulonzi kifo nti mujja kutambulanga mutindigge mulamage eggulu ekiriba kitebassaawo ministry yeggulu bajja bikola yekalamujja weeri lwaki tebamuteerawo ministry omukulu bajja kubikola kuba kati emyaka buli gigenda nga bakula ebintu bingi ebyokulowoozaako ebyo biweewufu nga si byakuyamba bannansi bajja gikola so bannaffe programu yejja kujja tubannyonnyole nabye tuyitamunoza mubimanye nabyo and n'abamu abali compromised apparently kizibu defendinga ninensa kizibu okudefendinga naye era koze eba why do they go okuba compromised kwa mirundi ebiri eriyo ali compromised kuba yayagala mangu nnyo nga n'embeera yali simbi naye eriyo abali compromised ng'ensonga ewulikika wadde kiba regrettable naye kirungi nnyo omuntu okumubuulira ekintu ekiriwo mu bubi bwakyo okiwuliriza nze nyinza siwagira gavumenti naye ate mpuliriza ebyayo lwaki nti kwenja okusinziira okuba nga mbanenya kati ne bino omuntu ali compromised tasaana kuwulirizibwa eri amatu g'abantu naye ate oyina okumanya lwaki biki ebireeta kino okufuna solution kubanga tetunoonya answers omuntu alina amagezi tanoonya answer noonya solution okirese bulungi tumanye n'okumanya lwaki media industry yegudde okutuuka ngeri compromised to that extent byebino naye bwe tumanya reason kubanga kiri deliberate bakikola bagenderedde bo bakiwadde n'obudde bakiwadde n'emyaka nti tujja kikola mwaka bwe guti nga tewakyali kati amagezi ge baliwo entoto gye basala ya interneti yabaita abaana nti mujje eggulu mwena message mugenda kwogera namukekeera kati ekyo kikolebwa kuba nti bo strategically bategeka bali mu zone eri comfortable oba convenient nti bw'atuula mu comfort zone ye n'agamba twalidde bulungi siina rent amangibwa n'ayiiya bulungi ngenda kuyita gundi ne gundi gundi andeetere gundi osetinga efiifu tukaakya efiifu mu ngeri n'okola olujegero olwo nti ne gw'otamanyi bagenda kumuleeta omu compromising lwaki baasetinga emikutu gino egy'okuba nti abantu baavuwala n'oba nga oli ku pressure ya renti waliwo ebizibu ebiri in common mu bantu ba Uganda nti at least 72%
olowooza kolenti fizi w'omwana ebyo bibagatta mwenna abali mu bbaala n'abali mu ekereziya oba mu masigidi kati kyekyo nti ko okubeera compromised kubi naye tunoonya kiki ekyaleetawo ekyo then tufune solution y'ekintu ekyo kubanga esoboka wali omuntu agenda nga abadde anoonya kamera na muzindaalo ne bamutego akatego ti kansala gundi akutute wagu nte baba twala na walabo nti wajeno baba muwadde kansala wa kibuga n'amuwa miliyoni emu n'ekitundu n'abanga ye remedy ebaddewo bw'atunula mu listi ye ey'amasimu talina gw'ayinza kujja mu 200 so bw'okyanjulewo abantu bano abatulaba olukumi enkumi ebbiri omutwala abameka nagayi kale singa mwatugamba ekintu ekyonze nina ne kamera wano bannaffe bali bweru eyo bulaaya nina ne kamera wano sigikozesa nze nina nanga abansuubiza obusuubiza nga tanadda wano naye nga yagamba nga tomusabanga nako na kamera na laptop kitegeeza ekintu kino nga bwogaye tukifunira olunaku musomo eriyo ate abakitegeera ennyo naye nga olw'okusirika kwa fekoti baga abo baamalayo naye so abakulu programu tugenda kugireeta mumanye lwaki abantu baendinga bali compromised ate ababadde abalungi njaga tuni ababadde abalungi kuba twalina cream de la cream y'abannamawulire abagasomye nga baweereza mu traditional media nga babadde balungi naye nga olwaleero ennimi zaabwe zaakyuka bwe tutamanya cause tukyaluzinga kufuna solution nga tomanya kaakati n'ekirala nti nekiba nti bakuliyetinze ekyo nti finishing line ebeera compromise kati tetujja kikkiriza kubanga ate siyinza kukeera nkya nkole na muntu bulijjo gwe nkolako analysis tajja kunneesiga logically siyinza kikkiriza nze nti ne bw'ontwala era njja kuba mmanyi nti ondeese kuyiiyawo nzitira kale tugende ku banaffe omulamwa ogwaleero twadde tuyitirawo buyitizi naye tukinyiikiza obwetaavu bwe tulimu kati bwa gadgets kamera tripod ne stands mizinalo tugirina lapels tuzirina microphones tuzirina waliyo n'abawabula n'agamba mukole muti kakati naye ebyo byonna bijja na bino nti oli akugamba waliwe twakwatiranga akazindaalo naye ku kyalo eyo gye mutambulira ne bakunenya ngaki ne bakwatira akazindaalo bati naye nga okwata okupasa emitwalo 10 n'ogimuwa mukuleya akazindaalo namubuulira nti amunaayi communication terinda Yes. Tuwabikolanga na jine sawa meka kumi. Kastadobozi bali wikika. Etuose. Na yetu jia kutuka nga ne kamerazi. Waliwe reta eriyo view weti. Waliwe ya saidi. Na vietu biyagala birungi. Na yetu sawa zina sibi ya vili agenti. Ebyo biki alimu wantisi. Si necessities ziri. Na yetu wabitu wa birungi. Kamere kusika. Na yetu wa close. Kakati. Ebyo birungi nyo. Nga bw'ogambye tujja kufuna obudde naye katugende n'ekyo kye tunaaba tusobodde ne bannaffe bano kwakati twewa commitment okukolagana n'abantu wenna ali eyo mwebale nnyo n'okuba nga mutuzaamu amaanyi kintu kikulu nnyo nnyo ate nga mmanyi nti muyina obusobozi nga tuli wamu bwetuti tujja kubiwangula bino byangu nkale programu ejja kujja tugende butereevu mu yaleero olukwe lw'okulaba nga innovations creatives businesses z'abannansi ziri ennyo mu kuyiiya kangeze sibakubira kalango naye omusajja eyaleeta up ailing transportations katugeze nga safe border Rick n'abalala abaana abayiizanaga nti njagala emmere oba kye ekintu kitambulire ku simu bakola bulungi nnyo yes. kirungi nnyo okuba nti omuntu bw'aba atambuddeko n'olaba ekintu kuba kiri nnyo mu kulaba ewalala okulaba ewalala kulungi oyiga siku tekitegeeza kukoppa abantu bowulira kukoppa looza nti kibi oyiga n'oki kyozaamu n'okola amakulu agasinga. Tujja n'okwogerako ku ky'emmwanyi. Emmwanyi eno bangi kwe twasomera nze omu ku bo naye okulaba ng'abantu badde batambulidde ne tutandika eno mu biyiiye. Ekintu kino zze okigobera nkiwa. Era sitakukirumamu nti gavumenti ya Museveni obufuzi bwe tebwagalira ddala bannayuganda basenvule kigere kudda ku ddaala ddala. Bobeera ng'olina amagezi era ne
funa okwolesebwa nti oli wanja ulu mu society oyina okujibwa musiga nti okuttibwa naye okweliminatingibwa ofiire ddala not natural death naye obwongo bukolesi naye gibale naye nga nebwe butaba natural death nerubo fudde ekintu kino okyogerako kyera kitandika ddi era kigenda kukoma wa ekintu kino kize kyeyoleka mu miaka gya 8 jeno 7 bayingira wano kiyasoka okulowooza ko nti bannansi bano mbafuze ntya simba kulembedde ntya yensonga lwaki yafuna abantu abaali abagezi wadde amagezi gaabwe tegaatugasa naye baali bagezi kubanga sijja kiwakanya muntu alina abasajja ba kiggundu eyali owa bank Greenland Bank naye bamuwa amagezi mwalimu n'omukyala bangi emmenga ate munaye Buganda ye yakola bino byonna yes, yamuyamba bakyala Joyce Mpanga baani bweguli kugamba nti sente ezo zijje mu bantu ne bamulagira nawa joyino zitereka mu banka ez'ensi endala agenda mu Sweden ge muntu agenze n'akakadde kajja kudda n'akasanvu naye nga bakuwadde kiri nti kasitawe bakootulo bakuwonyeza lutwa bakuwonyeza obotamini ate nga bonna oluusi pressure groups zaabangayo mu nsiko nga ze zitta abantu nga ne lutwa waali naye nga pressure groups ezitta ze zaaba mu seveni bano kati we yakola ebyo byonna okujja okuyingira wano mentality ye yali nnyo ku kwavuwaza so si kuleetawo mbeera esitula mbeera z'abantu bwe tuzze ne tulaba obuyiiya katwe wano okubanga katwe ye center y'obuyiiya tulabyemu abasajja bamusa bode bagenze okufanga bali desperate ate omujiji bwe guzze gulinnya nja kwogera nnyo ku katwe nti katwe ekoze obuuma obw'enjawulo naye kolegezazaako n'ennyonyi biki hub ya creativity kati bwe tusaza waliwo omuvubuka okay, musajja ali awo yabeeranga katwe na sembayo kumanyanga azize kusala amaroodi ikinenga ne product ya katwe habu eri katwe kubanga njogera nnyo kwa katwe kubanga yensibuko y'obuyiiya obwo olina bwasaasaana nadda waffe tumanyi katwe kibuga ky'abaddugavu mwe muva Bakayiira Kayiira oyo galagye Bakayiira Mmotoka okay. Nazza vibe eyo bakoze ku kintu nakola yawe mmotoka n'etambula nako naye era bwe nalaba mu president ngamba mu 2019 ngamba kintu kino simanyi naye nga nze nyumira nnyo ekintu nkirabe nga muntu wa bulijjo yakyettanira bwe ndaba gavumenti ng'eyingidde ebiseera ebisinga ejja kusafoketinga next oku nzinguli otame Kayiira atandika atya kuba tujja ne kutunulira ne Musa Bode Kayiira atandika atya Kayiira mu kutandika nga bonaga nti omuntu alese ekiyiiye kye kyolesebwe bantu ba Buganda muno baagala nnyo Kabaka batuula ne babaako kye basembolinga emmotoka yaabwe yasooka Kayiira ne banne 2019 biseera ebisinga egyo emirimu simanyi nnyo banne naye ebaayooko banno boyinza okugamba naye kati ffe tulaba nnyo linnya lino kubanga ye muyiiya omukulu bwe nayongera okunoonyereza nja kumanya naye nga mmanyi mu bwongo mmanyi nti eriyo abantu emabega ayina ttiimu tali yekka kati bwe baleeta emmotoka eyo mu lubiri kuba yalabikira nnyo ne mmawulire nange ne nga Bannayuganda basusukulumyewo okwo. Yapanga ekitandise assembling. Assembling naye ate assembling kiyinza okusukkawo okwo ku assembly kubanga unalaba ku yinginiinga ate balina engeri gye bagikoze mu plastic owaabwe matiriyo eno gye balondalonda n'osaanuusa kuba wali balina n'akuuma ako ate nga n'akuuma be baakakola. Kati eky'assembly ekyo kisukkawo kangambe nti baayiiya emmotoka lwakubana mu Uganda tolina bw'okyogera nti oli yakola emmotoka bajja kugamba wano waliwo kampuni ekola yingini naye okusinga ku kyennalaba kisukka ku assembling kuba omuntu bw'aba ayina yingini ye nga tasaze busazi kidomola wabula asaanuusizza n'agiyiya ne mu shepu nga terina yingini egifaanana naye yapa wayaze ezo simanyi nnyo bya motoka bomboneti biki naye nga size zino n'omulaba sigati yakwata injini y'omu Japan
Najiteka mnaleta kino nabigattagatta. Yakola chichi. Assembling kisukkawo kwali kukola mmotoka. Kubanga assembling omuntu ajja kudira kabini ya Hilux ajikyosa ajipanga ajiteke ku corona. Nyono omusajja badira buddizi kintu kitaliwo. Ne shape ye mmotoka nali sigirabanga wantu walala. Abikola ajitwala moleso mu lubiri. Twala moleso mu lubiri gwali gwa 2010 mwaka 2012 moleso ye pewosa. Moleso gwa Buganda ogu. Kabaka kati baba bolese ebintu ebingi ebimotoka enzungu za vintage kabaka abatambula. Bino byalambula nalabe mmotoka eyo. Najiusako nnyo mulaka mu Luganda wetuga najiwa nnyo budde naye nga mulamwa gwali abantu bategese mmotoka eri ez'abantu abalinamu ku ssente waliwo abantu abajja ne boolesa mmotoka zaabwe za museum ezo bali organized bulungi balina tent balina omudaala ono teyalina na mudaala ng'era abeekatwe bobamanyi bazze mu byovulo byabwe awo birimu na ne oyiro kabaka omwoyo gwonna ne gugenda ku mmotoka eyo. Bwagira ambula n'alabanga buli kimu kya njawulo. Kabaka musajja we Bungereza. N'ababuuza bingi awo n'amugamba n'okumugamba nti osobola n'ambuuza osobola nange okunkolerayo. Ne babaako sa bye boogera ngabo tujja kwongera okunoonyereza okubuuza ku mukulu oyo kubanga emyaka mingi okuva 2012 kati myaka 12 emirala kyandibadde tulina kye tulaba ekisusseewo. Naye bwe nalaba munnyo oluvannyuma omukono gwa gavumenti emmanya bw'atabulukuke ate bajja kumunyiganya bule n'okubula kuba ebiseera ebisinga gavumenti eyagala nnyo y'okukola ebintu mu ngeri yaayo nti katutendeke katuteekewo ettendekero yeekola bya bufuzi. Abantu bano abaliroko bano abayiiya abaliroko. Oleeta ekyo ne bakijampinga ne bakibuukira. Abaliroko si balungi kuyingira mu gavumenti nga tebagitegedde lwaki. Ti gavumenti enoonya bunoonya konsepti yo n'egigaziya gwe n'ekukuba. Lwaki? Nti ojja kujja bw'otyo bw'oba tosoose kubeetegereza abasajja abo bakukozese ne bakukube kubanga balina ne credentials eza academics. Ze baagala mu muntu ayiiya bw'alina okuba. So nga kikyamu omuyiiya azaalibwa muyiiya. Era n'ekyo ne wano mu buwangwa n'ennono eriyo balina emmandu ezo ne lubaale eyo mu bayiiya nga ba buwangwa nga ze zirungamya omuntu n'aba nga okominiketinga nti kankole essimu eno ne mu China wawe eyo bw'otambula. Nga takominiketinga na muntu gwenda bako nga ggwe. Kati era nkiwakanya obuyiiya gavumenti esaana eyingire buyingizi ng'etumye muntu muyiiya ayambe ku bayiiya so si kugamba nti gavumenti ezze etwale butwazi by'abayiiya bano teyina magezi gasinga awo. Eyina okufuna omuntu ng'amanyi eby'obuyiiya ebyo yajja okuyamba abayiiya. Kati bwe nalaba nga pulezidenti atuuse mangu gy'ali naye nga musajja namulabako emyaka gy'ali ng'etaano egiyise musanvu. Kayiira. Nzizeemu okumulaba amawulire pulezidenti azze nemmanya bw'ataseetuka mangu kufuna ssente kukola bintu bisingawo kubanga ebintu bye twabiranga bibulamu buzi ssente. Kuba Oktoba wa 2019 2007 tugenda nno okuweza mwaka gunaabera gwa kumeka ogwo. Era waali awo. 2022. Emyaka kati tubanga mu musanvu. Tugenda mukaaga. President yateka ku kibanja kye kya Facebook ngalaga during my interaction with youth in Katwe I met the trailblazing Moses Kayiira who has assembled two cars Uganda 1 and Uganda 2. He offered me a test drive in one of the cars. The government is going to support the likes of Kayiira in promoting further innovations and many other novel ideas geared towards exploiting their abilities for national development. If they can do such single-handedly, then government support will stretch their ability to deliver on innovations the world is yet to see. Buwala baby. Nabila banzi sala na president kumukotu. Noche ngamba anti. Chironji kubwa anti. Nabila baya kutivye zengia ulo kubanga mukolo gwandaga ngwali mukulu. Yali azze mu Katwe. Ne manya nti akati oyo
baina na kubera na planti. Hane ato uruvanyuma nenda banga wali yo planti endala ngate simu uri lana mu. Nenga obaya kolida wansi wayo wali yo planti endale ya Kiira Motors. Ojitegera Kiira Motors. Nene manyanti nenga ono. Ye yali alaze ekintu ensi kyerabyeko kubanga bugamba nti omuntu ajja ekintu ku scratch. Nze sikiriziganya na kiri nti assembling, kuba assembling nkiraba kukwata kintu n'opanga panga. Kugattirira. Naye oli akulaze nti ebintu ebiri kuno sinabye eby'emmotoka nga bw'eva ebweru nkikyusizza ndowooza nti kubeera kukola. Kubanga ne mu bazungu abo wegendereza eriyo omukozi eriyo na assembling. Yeah. Esimu eno jajirabanga ya Korea, kyokanga assembly ya France, era babikwawulira. President kyayogera kyali kikyamu nakyo. Kinafuya obuyiya. Kale katika tugende n'ekyo nti assembling. Nenge ekitufu kya kukola. Kyali kukola. Kubanga omuntu yenna atudde nga talina na gyasomye bintu ebyo nnyo nti abadde mu physics, sala buba buyiya buli mu mutwe. Sobo walaba Museveni nga zemu katwenga yogere vya gira Kayiira laga gena musupporting. Kutu walaba yosu uwi. No, chansa nyusa mkusoka. Ntie president wegwanga bwabana ya afunyati. Attention ye na ze. Kikuru kubanzi njagala nyomu. Ne waba yabu yi ya chimoto kachiabana. Nga kwa zisa abantu abu. Aba yiya ne waba wa ati nga siga bifana nyibansa nyusa nyo. Wajyo mirimu ejo jigaba. Ebintu ebigaba mirimu. Ejitali iko na kuweto olola nyo. Tio muntu wakole chintu na jamu sente. Na wanabantu wabalale mirimu. Ngata genze na mububi. Oba wanubiba itenguzi. Embezo mentieyo. Muntu na agenda mumirimu. Nga agenda kutuwa lorugudu lulamba. Kuveko obubenje. Kuveko obulwa dewe mfufu. Egenda okulwa zaabantu. Na iya akantu wako. Ngata ina nabi asomi. Mbenyu mirizamu nyo. Bwena kiraba. Nafune miti mebili nti bwata itawo nnyo nga bwe nkugambi ajja kunafua lwaki ebintu byayiya byali bya handi zono tonga government ministries zitunulira nnyo ebintu byawo kuwandiika theory tukyali mabega bo kye bayita nti tuli mu maaso ensi ze tukopeza abajapani tezina na gyezisomedde ezo nnimi ze tufiirako wano n'owandiika n'applyinga kino. Oli akera bukezi ne bakulaba mu skill weyo ne bamanya nti kati ono katumutwale mu warehouse gundi yeri abamufaanana kasita bakwa identifying kati president bwe namulaba n'endowooza bibiri ebyo naye oluvannyuma ate kino kyasinga amaanyi ekyokuba nti bwe ndabye nga president yakutte kuba atuuse na meeting abasembuule bamaliriza banafuwa bunafuyi. Kati ne manya nti yali mentalite yaabwe kuva mu nsiko. Nti abantu abo temukkiriza abantu kujja bakajjale. Ojja kufuuka kabaka omulala. Nti gundi yali n'ekisaawe. Era ebiseera ebisinga bw'olaba gwe babustinze nnyo manya nti ate bakoleramu mu college. Naye tebatera nnyo kuwagira bintu ebyo. Kyamalamu na kya oluvannyuma amaanyi nti nga bwe bamwanguyizza bati. Bajja kumaliriza bamutwale bamutereke buteresi. Olaba Museveni mu innovation, creativity, w'omulaba, olangirirawo nti ekyo kifudde. Ebiseera ebisinga bwe kiba mpozi nga bwe bamusteetinze nti waabwe, naye ng'ate ministry yandibadde nti kwata sente, teeka mu muntu oyo gw'olaba asenvuddeko. Oziteeka otya mu muntu atannasenvula ng'olabye oli ayaayaana nti sobola okukola ka leediyo kano abaana gye bali, ng'oggyeyo kusina Kayiira yekka. Ekatwawo. Kayiira yali wadde ambasada waabwe nti gwe tulabye n'emmotoka n'etambulako teriyo muntu mulala yali akikoze n'esigala nga ogisanga ku mabaala ogisanga ku kabalagala n'ogisanga ku gavana yasukkawo okwo kuba Musa Bode nti Musa Bode yakola ebintu bye era mu mutwe gwe kuba omuntu yenna omuyiiya teriyo mbw asomye ebyokusoma bino kugattako bugasi. Naye obuyiiya obutuufu bwe bwo muntu asomye buyiiya. Tekiriiyo. Atandika nabwo, then bukulaakulanyizibwa. Osobola okukulaakulanya skill. Kituufu okugamba nti okubonaabona kwa Kayiira kutandika nga 27 Oktoba 2019 Museveni lwagira gundi eye wajje katwe. Ensonga eba nkulu nnyo kubanga okubonaabona kw'abantu bangi kutandise nga bakwataganye ne babalabye ne Museveni.
bwayogera bwatyo aba mutuufu kubanga ebikono ebiri ewantu abo bingi eriyo najja nga ye tamanyi byabuyiiya naye nga akugamba watuuse otya eyo ogwo nago ne guba musango muloope omulala najja nga akugamba lwaki tewayise mu nze abo bonna nno baba ba minisita kati zi gavumenti zaffe zino nti obwannakyemalira n'obwannakigwanyizi bwefuga wano nti buli okuva ku mutwe bwebanga nakigwanyizi yaliyo ne ba minisita bwoba basuubira nti alowooza nti nja kubeerawo lubeerera Kayiira oyitawo otya no pulezidenti otuuseeyo otya wasoma ki bye babuuza naye ng'ate omuntu omuyiiya yeetaaga kukwata butiribiri n'ogenda nasaasaanya sikiru eyo sikiru ye ey'obuyiiya n'akulaakulanya ez'abana abalala obuyiiya tebabuyiga naye babukulaakulanya tojja kujja ng'omanyi okukola yingini eyo silinda edi gasketi naye ng'eri atabisomya jja okwongeramu ako ka tekinologi akapya kwabyetaaga okwapugureedinga buli kadde kati ono yandikozeseddwa ng'emmanduso okusitula obuyiiya bwaffe kuba abayiiya bangi nze mbasanze mu byalo sibamanyi namannya naye nga beetaaga bwetaazi kukuŋŋaanya nti mugende wa Kayiira we tugenda okukuŋŋaanira twaidentifyinga osobola ki oza Kayiira okuva olwaleero ku mmotoka eyo ez'emmotoka esooka n'eyookubiri kiki ekirimwetedde okutuusa essaawa eno nga si mututumufu kutuuka kulirisa kyetwanise on the global scale nti ajaguzibwa mu ggwanga Uganda nga omuyiiya asukkulumye ku balala ng'agenda mu mawanga nga Uganda emukozesanga na tulu yakulaba nti asitula Uganda lwaki eseeryo tannalituukako biki ebiri emabega kyekiri nti Kayiira bwe yaleeta emmotoka eyo n'abeera ne Kabaka walaba abantu nga bafaayo nyera bw'owuliriza bw'ogenda n'otambula eyo mu bitundu n'obuuza Kayiira omuntu ajja kumanya wa lubiri wabula bwe bakulabamu yere eno nti pulezidenti atudde ne mu mmotoka y'omuvuga kyekyasooka okunafuya erinnya mu bantu then ate n'ono alinga azza okkusitula n'akukomya nti ono ye azannya bw'ati nti omuntu oyo mugamba nti asamba bulungi nnyo kaakati kamuteekeko akazito ku kugulu kunafuwe kyokka ate togenda kumuyamba kumatiza bali nti ayina injyala eyo yagalabe wakati awo ng'eno tasukka ate ne bali bamukyayisizza divide and rule enkola ya Mufaransa Pulezidenti Museveni gy'akozesa nti mugambye mutandise obuyiiya abantu abaliroko wano yasajja Abaganda kuba twakulowulira nti eggwanga eritaweesa wadde empiso abantu batandise okukola ebintu eby'enjawulo kamba kime mbakyayise kuba pulezidenti akimanyi nti baamukyawa yakozesa sente kati agenda n'akukyaya abantu just miya kubeera naye mu vidiyo omuvuze ekyo kyokka kikusiiga ettoomi kyokka bw'akukyaya ate n'atajja kukuwa baakaapu ya muntu mukyawe bw'alina coexistinga mu bantu kimaliriza erinnya liwalifunye ofiiriddwa omulimu ku Bakayiira makanika nga tetwerabidde bino byakuyiiya mmotoka na kuweesa eriyo omulimu ogwa buli lunaku nti ekizoosi yange ekutuse ngenze wa Kayiira yingini yange yeetaaga okusiba ngenze wa Kayiira akuttira n'emirimu egyo erinnya liwayina ne lifa then kati international scene obadde ogigendako lwa gavumenti ne gavumenti ekulaze nti ateerese balala automatically toyina woyinza kusukira awo kubanga eyo kampuni gye nkugamba Kiira motors ya government wenzija n'abakozi abagirimu nga bannanyini manya abakozi abalimu bannanyini yo bebamu ne government kati obeera ovuganya olinga eyajja okuvuganya era kyekintu bona abo munoonyezzaako bwe tunamunoonya yeetaaga kulaga principles ezo nti government olinga agivuganya kuba wajja ng'okola ebintu byonna ekulaba kyokka nga naye erina kyeteekateeka kyo yajira Kiira yaliwo Kiira motors yaliwo Kayiira ebintu ebyo byatandikira bikola Kiira motors yaliwo Kiira motors bweba yaliyo yaliyo nga ekyali mu bwongo mu bagiyiiya naye nga teyaliyo teri yali agimanyi kuba 2012 gwe nkugamba omuntu waleetera ffe tulabe emmotoka nti agireese
kitegeza te yajikola 2012 yali yatandike mabega ye kwata jikoze mwako ogumuntu akoze kasandike ya moto zeweze miyake 12 kwa fono tumulabye nga alete moto ka mulubiri amawulire gonane gamukuba Kiira motozi ojja kunonya bononya biography ya Kiira motozi esobola okubanga yali mu bwongo omuntu nabanga yazokukalwa kuba neri nyeri libuzabuza lwaki Kiira kwaki Kiira ne Kiira ibintu bibuzabuza nti omuntu yali Bakayiira mu 2010 nga atandike motoka ze kuba yali makaniko already bwawulira nti ate eri ye Kiira motozi ayizoga yono omwane ya yeyanga na wagira shiringa bonaleta nti samusanga atena smag sanga nochi notundira mukatale nenga olese kukubuza buza bantu nina so Kiira motoze jafta Kiira jafta Kiira kubanga echo chemanyi nganze tuje kati mu lutalo luliwo okukaya na Kiira yekwa ekwataganetya ne Bakayiira afterwards andi gaka kati ne chiri want bakayanira rights zo government kuba na gunje nalabye ko walu MP eya jimpereza eya MP ya walu mbaka wa parliament yagenda ko furo okay walu mbaka wa parliament ya mpereza gundi eno ngera gantu walu olutalo luliwo maro kujisomera abantu eri mbaka tenda katende sempewa and campaign katende sempewa and campaign advocates yawandikibwa August nga musanvu 2029 to the chief executive officer Kiira Motors Corporation Kiira Vehicle Plant Plot 701 Block 2 okay dear sir madam bano katikayira yagenze mu bannamateeka be bakatende sempewa and campaign advocates demand notes come invitation to negotiate we act for and on behalf of Bakayiira Motors hereinafter refer to as our client on whose instructions we address you as here under as is well within your knowledge our client made an innovation of assembling a vehicle here in Uganda following this innovation the then speaker of parliament right honorable Rebecca Itwala Kadaga invited our client and yourself to forge a way forward for the benefit of all interested parties the meeting was successful and government committed itself to assist further innovations and developments of such nature our client was to work closely with the minister of information communications technology and national guidance as well as Kiira Motors to kickstart the program the government started facilitating the alleged collaboration in 2015 the government released a sum of 26 billion which was to be shared between our client and Kiira Motors to have the program commence pursuant to various meetings wherein you represented to our client that you were working together to achieve a common goal and also share in the profits our client granted you access to its confidential information which included sketches among others non-disclosure agreements were also signed by our client and Kiira Motors additionally money was released by the government to facilitate training of officers of both our client and Kiira Motors however to our client's dismay the said training was undertaken without them this was a direct breach of the understanding between our client and Kiira Motors pursuant to the various engagements and representations to our client there was an implied contract between our client and Kiira Motors to wit our client was supposed to share in the funds released by the government to facilitate the innovations of our client in collaboration with Kiira Motors the effect of such representations to our client was that their businesses were put to a standstill in anticipation of the collaborative work between our client and Kiira Motors the failure of
Kiira Motors to involve our client in the developments that they started was a deliberate breach of contract. This was very unfortunate because you passed off an illusion that there was an existent partnership between our client and yourselves, wherein our client was to be a beneficiary of the funds that were to facilitate the project. Following the above preamble, the purpose of this letter is to invite you for a meeting wherein we shall negotiate an amicable settlement to this dispute. We propose that the meeting take place on at our premises at Radiant House, Plot 20, Kampala Road. We look forward to your prompt response and constructive engagement in solving this issue to avert our client's engagement of the government and or other sponsors. In case of further inquiries regarding the above matter, please don't hesitate to contact Ms. Sophia Nampija via email, nibajisauni number ya SIM. Your failure to engage in this matter will result into legal proceedings taken out against you so that our client can recover all that they have lost due to your actions that led to their business coming to a halt. Agosto. Recent. Baba itabaita Chief Executive Director. Chief Executive Officer wa Kiira Motors. Bajeba tuule. Bakanye. Baluwa mbufunza bata tegera lulimi Lungereza. Edaga. Inti kuchicho badoyo gedeko. Inti Kiira ni Kiira Motors. Baba kwa atagana. Baino kukua atagana. Kubanga bolaba ekyenye nyanja nti mu nyanja mulimu shaka naye ebe yagala emirenge gempuuta kubanga noize nebayo nti omuntu ono yakola ekintu nekigenda ku ground abantu ne bakiraba kivuga nnyo era bogenda n'obuuza nti ani yakola emmotoka omuntu ajja kugamba Kiira alime kugamba Kiira lwaki nti Kiira eyina ssente gyoyinza noga nti ereeta ebintu nga biwedde. Kubanga okuleeta omuntu aleeta ekintu wano nga kijja ekyayina ne kitandika okukola. So no gwe balabyeko nti akolera na wali ng'ayina n'obujulizi ku kyalo. Ensi gwe beemanyi. Kati baayagala ono bamukozesa olw'erinnya ly'ayina abatunde mu bantu. Nti eriyo classes z'abantu nti oyinza okuba omanyiddwa waggulu eri naye ng'ate ground olowooza ngipenetrate nze ntya ekibuye katwe. Najja nankumbi nateeterya ebifo bya bulijjo nga tebamanyikira naye ng'ogisomako ku webusayiti n'okoma awo. Eriyo ne yakola ekintu kye ne baba nga bakirabako nga bulaba makalena nti wakabalagala. Eriyo ajja omukola ng'ali oba keksi nti za ziwena abantu baagala nnyo ono gwe balaba ebintu ebitaliiko mboozi kati baalina okutwala Kiira naye baali balina omutwala mu ngeri ey'ekisuubuzi eyo kuyiye nnyo nti tutute muntu ali literate atasoma. Kati bw'aba abatebuse n'agenda mu mateeka obulamu bwe buba mu matigga kuba wabaawo okulwana kunene. Tiboba oba omanyi nti njja kutwala muntu atalina kyamanyi yakola kintu ng'ali excited tumukozese tumute y'enkola ya gavumenti. Mufunzi concept ya Kiira Motors bamala okulaba Kiira akoze emmotoka amagezi agalina mangi. Muvubuka weka tuwe. Kakati government yekolo ulukujukuju ulukwesese. Ulukulaba ulwemu wengeri jemuli nyirako. Yechifunemu na abalaranga. Ensimbi kubazi ni ensimbi zangu wa msolo bumbi. Obumbi obuze bufulumizibwa. Mchira Motors. Basi wakana kubuza wavawa. Olimu anawani. Akukanzi jem. Basi waka kubuza. Tiyono yasibu kawa. Olimu anawani. Kajima gantia. Eriyo kachiringa njia kuwa ekizampo ya interneti yenu. Abantu waba bitandika bangi. Neba sababa suvulamu omuntu. Tigenda na okole o blogginge. Obato maibia mauli le netu jia kufu jirida bangi mwebali. Katinga baga garantine sente weziwa zitu usezi genda mba association yeyo. Azitufu na wafe. Bine bintu bili examples zino. Bili live kale. Nti setu sogera ku kintu enjogerako kya buliwo. Akantu konna ke muteekateeka basindikamu omuntu nti genda noyige ekintu ekyo kubanga tusobola kuteekayo sente bazigazetinga nga z'ekyo kintu
nga gwozi receiving eno government bweri ya mawanga nepotizimu kati obusosoze bwe balimu baagala nnyo okusindika sente nga ddala zigenze wa muntu gwe baagala era baba tebagadde kukuwa sente oba kuvujirira tekisoboka wakiri ovaawo kati Kayiira ngeri gye yali nti omuntu aliro kaafuna mangu erinnya ground eno no nyangu nnyo naye ate ekisumbu abantu bano ba corporate Kiira Motozi esibuka Makerere mu university e Makerere teri muntu wabulijja agala kuwuliza bya Makerere alowooza abalina oluzungu lungi sibangu songa ensi yonna ekimanyi ne bw'oligenda mu America wawa omuntu omuyiye yazaalibwa buzaalibwa ate babeera nnyo mu bifo bino ebya bulijjo bye tusuulirira ebirabika ng'ebya ghetto kati baalina okufuna emmanduso nti Kiira Motozi egenze n'ekwata ku balimwe be mwawulira nti bayiye emmotoka Bakayiira kyovula Musa Boda avuga nnyo naye nga teyalina gavumenti enti temwali teyalina na bitabo kati baagala nnyo ekintu ekyo nti tuddire ono atuyambeko okugonza wali yenkola era ne Museveni gye yakola nti mu kujja kwe yagenda akunganya abantu ab'enjawulo olutalo abaalulwana basajja baafiira Luweera abamu gye bali nabaavu wabula teekawo ebitabo bino bijje nga birimba bitwala emyoyo gy'abantu nti ono eyalina sima emmundu eyabirimu omusanvu neyagirina naye nga mbooza abalwanyi baaliyo ku byalo abamanyi jyogulafe w'ekitundu oli aba akulimboga nti yalwanira mu kitundu gy'atamanyi otya olina okubaawo n'abantu abali bonafide abagenda okulaga nti wanono tulinawo akazzi tulinawo ensulo we mwagala okunywa amazzi mujja kugenda kunna ababiri ewali kati ebyonze tobinnimba kati kyekimu ne kino nti Kayiira baalina omukozesa oli literate tolina mpapula kifa kitaya wano gundi profesa gundi ye yakola emmotoka kirezo olina omuddamu nkwawo omusomese babeerawo nga amwana musomesa yava Masaka Junior bwati naye nga ono gwe tulaba owessuuti talina kyamanyi omugamba fio zeno gigatte bwoti naye nga amufiidinga yono then ono bwayetuuka okwetengerera nga omutemako nga mumugoba bali malicious nnyo nti omulala waligambye omwana ono kamukuumire wanaafune nga omusaala paka bwalifa ti ono ayize mumugyewo kompyuta nyiga wano ne wano bwe bakuteekako omuntu oyo junior wo gw'okola naye bwe balaba nga ono ayize ate ng'ono mu setting omusango mumusiba ng'avaawo kati bw'etyo y'enkola ya gavumenti ate nkugambye nti bannannyini kampuni eyo be bamu ne gavumenti bantu sekinoomu abafuna sente n'omusaala ne beekuŋŋaanyiza ne sente balina sheyazi naye ng'ate eraga nti ya gavumenti kiringa wonaleeta ddiiru yo n'oga nti kanki teeke mu kisiikirize kino tukolere wano gavumenti efunamu nange nfunamu kati ono gwe mwaleeta ye yajja n'omwoyo gwe gwa buyiiya tasobola kuwangula asigala muyiiya naye nga bizinesi zino tazitegeera wajja kuyiiya naye abantu abali mu buyiiya ba bizinesi tebamanyi nabyoyogerako nti kati ekyuma kino okola bw'oti ne bw'oti tebabimanya abeera na tayito nga yasoma bulungi naye nga yalina byoya byasa tugenda funa olunaku nfune Moses Kayiira naye ye minister wa science and innovation oyinzoga nti akoze ogugwe okuba olutalo luno olinza okulwabiyiiye yes n'ekigambo kivudde mutwe ekyouzunu naye kya kulaba nti ye Kayiira kyafiirira nti ndowooza balina enzikirizagana gye baali batuuseeko okulaba nga bakwatagana okuyiyakira emmotoka ez'enjawulo naye nekitafuza naye minisita musenero okuba ndowooza yatwala doketi eyo kiminisita olaba kyako akoze ekimala minisita bw'otunuulira anti kiri kye nkugambye nti ekintu kino kiri deliberate tekiriiko nti gundi alemeddwa kuba tasobola wabula akoze ekimala ku luuyi ki eri abantu abaagala ebiyiiye oba eri mukamaawe yamutuma kuzannya na mapeesa gano na gali era bwe yali amusindika yakulaga nti
ye decorated di kale yalaga anti minister na mwagala nnyo waliwo abali bamulwanyisa mbiseera by'emmese biki biki amulaga anti temumukwata koyo wange kuba yaludde naye mukwano gwe tayinza kukola kimala kuba obuyiya tabumanyi ekisooka era simumonenye kitono musawo wa bisolo musawo wa buuko wa busirikitu microbiology yes ya microbiologist epidemiologist veterinarian kati si president ekyaza kikola yasoko okukuttira ekifaananyi kino nti akulese mu bintu byata ku briefings otandikirewo okukola yali alina kufuna abantu bennyini singa yali ayagaliza naye nga bwe mmanyi nti taya ebintu bino tabyagala tayagala buyiiya minister atudde mu docket ya science and technology muyivu naye ali mu ministry oba mu buvunaanyizibwa obukyamu she's the right person at the right job kuba muna Uganda veterinarian microbiologist epidemiologist ateranga asabanga consultant epidemiologist to the government of Uganda era emwabuzi wa president ku nsonga z'ebibamba pandemics and epidemics era yawerezaako nga principal epidemiologist eranga amyuka commissioner wa epidemiology saako ne surveillance ministry y'ebyobulamu omuntu bwati yali badde mulungi nga awuliriza abayiiya kubanga obeeroze mu kintu ekipya kyozza okuyiga olina kubakwana ne mukwatagana tukole bweti ne bwetu tigwe n'obeera just muwanika wa ssente ezo kuba obuyiiya butambula na ssente toyina magezi mapya gogenda bongeramu kikowa bulo okulaakulanya kyebalina naye ng'okozesa ssente kye nagambye nti skill ekuzibwa naye ekuzibwa ku upgradinga system ng'ensi bw'etambula omuntu eyamanyanga ebinyeebwa kubisekula mu kinu era yagwobuulira nti akuuma kano onyiga wano na wano so sigwe kujja tabimanyi n'ebintu bya Uganda bisesa tuli mu ministry ya science and technology leeta omusawo w'ebisolo agikulembere leeta epidemiologist yaba agikulembera ebintu bya Uganda bisesa n'okusesa president byazaakola bwati bya kubatisa naye ate waliwo ministries ezili kuri ezenkizo nti bw'oba ddala oyagala kumalawo kukendeeza bbula lya mirimu mu Uganda obuyiiya bwali badde ku mwanjo kati ate bw'oleetamu omuntu ng'omugambye genda oyige strike omuleesa ali mu defense ku faino banyuma eri mu training oga kangezese strike wange ono magwa yagende ku kyoto najje tugezeeko ebyo bya training session kakati kino president yakikola naye byonna biva kukulwa mu buyinza nti ani anangambako kati obuyiiya buno obeera tobuwadde muwendo kubanga oleesa omuntu atamanyi bintu ebyo ayinza n'okuba tabyagala kuba toyinza kwagala kyotamanyi kituufu kati n'ekirala n'omutwe gwennyini akutumye tayagalanga ku nkulaakulana kyekiri kyobadde ombuuza kyenziramu nti alina kyakoze akoze bulungi nnyo ebitundu kikumi ku kikumi eri eyamutuma akoledde nnyo eyamutuma nesi eri abayiiya wano mu Uganda tukole nekae mu Afirika n'eddala mu Uganda gye nsinga okumanya kubanga Uganda enkwatako nnyo nti njagala nnyo okumanya ebya Uganda okusinga ebirala binkwatako era iriyo omuntu agamba oyogedde ku nsonga eyo walikoze bw'oti abino nino byogerako binkwatirako ddala kati wano tukola kukolera yakuwa mulimu era bw'obanga obuuza ekibuuzo ku nsonga ezo akoze bulungi kuluuyi ki kuluuyi lwe yamutuma alina tiiki era jamwongera kyemmanyi neki amawulire ge nasembyeyo okufuna sebo Moses Kayiira yabadde ayogerezaganyamuuko ne Monica Musenero Dr. Monica Musenero minister ng'amusaba ayingire mu nsonga zaabwe eza Kiira Motors versus Bakayiira n'amuwerezaako kopi ya demand notes jensomedde abantu minister yamandu kunamuga toddamu okumpereza message zo kubabye njogerano inzo biko esa mu court nenze mbadde simanyi na kumanya nti waliwo intellectual property biriwo bye mukayania na bichi mbadde sina na chemanyi yaje enjala namuga taddamu muwereza de ne message kwata kwebyo
si ogabyani versus iki Kiira Motors versus Bakayiira kati ate minister gwawereza yani badenti musenero versus Bakayiira kubanga beba mu abantu bantu sekinomu bogena mundere je kirabanga ikintu cyabo kirigabona gendo kuwabanenga gworoza gwabira ate gyotwala omusanga ate ye yakusobeza Moses Kayiira akole mmotoka ye ajja bulungi nnyo amaliriza Kiira Motors ejja eyingirawo inaye bwava waneno amalokola egenda mu lubiri Kabaka akola kyajiraba mu Moles avao Museveni ajje katwe mu 2019 olumaliriza Museveni ala byonna byonna ayingizawo Musenero Ministry ya Science and Technology kati Musenero akulaga tamanyi bya Kiira Motors nenga ye muntu omwe magagake ya mugambe ya gambaka ya na mugambo abana bofirira tubatende ke tubayigirize bana ba mamao teriye kyenda yalina kya addressing anti Bakayiira versus Monica Musenero Monica yomu ya alwana atene gati za samogambi amugambi enti itadamu kati mutadamu kumpeza message zo kubanga bieku bino vietu wa ugeno hizo biko esa mkote haji kachola wanti atene minister ze saidi kubandala anze ntikaila jajuki nofu nobu obu ya togeza kati nze wembanga dala vyo gera sitia because samu manyanga sina side sina interest mu nsonga nsobola okubeera reference mu koti tia munange the minister tutwala bine ebintu abimanyiko era yayogera bwati kati sifa nayo kiregeza kulaze gwa batolaba nti you are versing her you are not versing Kiira Motors body erinya ne abantu sekinomba nanyini kintu bebo kubako gaye todangamu toshindangamu songa koti mu mateka gensi yonna teina buzibu ku muntu ataina interest musango kubanga ayogerwako yabuge tochigeza nogeza bade nokupeza nenga gwawereza minister avunanyizwa ya ina bata baganya ne byawabira tochigeza tochiroza ngana ko kutoka kupeza ate eyondoza yenti ya vasinga Kiira Kiira mburera obero ono minister gwa vasinga era omulimu gwa minister kukuma Kiira moto zinge shininga kiregeza tebaina kubayo muiya mulala pozinga zizokola bibbo kate bobo oluke bibbe era baganti a Uganda yetaga bibbo ti Uganda yetaga technology ekuze tuse wala bowe bibbo berawo nga bakuyita ne mumyoleso bakutwala ne mbifana ininga ensi yonna ekiraba nti wama mulaba omuntu ono atunga bulungi n'ensi yavaawaawo mu bibbo be baagala so bw'ojja ng'okola ekyo kye balowooza nti nabo kye baliiramu ssente mobility tinsobola okukola akagaali nga ka masannyalaze bajja kubuuza layisensi wagijjawo ekola akagaali waliwo kye bayita prototype yes prototype ogikola naye yakulabirako bulabizi era buba kusanga ogitunze guba na musango munene ogenda kutta abantu kati amateeka mangi aga biding oba aga si Bakayiira ng'omuntu bwe namulaba nga aline president namanya nti bwabanga wandiddwako eddusu ayiseewo naye nga alina byali bibiri okufiirwa ennyo oba okuyita mwennyo nenga chances ziba nnyo mu kufiirwa lwaki nti abantu bano baagala abantu baabwe so tewewu bw'omusanga mbugundi kakati azimbi ekisaawe akola ebintu bya magero hamu tebiba byabwe kale tusigale mu mbozi zino za social media tye omusajja banne omugagga yakola wa tikakati akyazizza abayimbi abalambuza wane wano president yamuwagira president yasimye nti omuvubuka ono mukozi wano bakola miaka simanya asatu mwemeka abantu bafe bwongo bwawe bunafu nnyo mbu yazi, kati okuzimba ekisaawe ekyo nsonga ki waliwo okwokya akatale emirundi lwaki omugaggo oyo tebamubuuza wajjawo ettaka lino pulezidenti yayadde amubuuza ye wagula oti abantu abo twabawulira nga bayomba buli myezi esatu ena nti batwokyezza kati ne be bayokya bennyini baddayo mu byalo balaba mugagga tiwa nne mugagga muto
azimbye kisawe kyo kanga naye kintu azimbye si business nti e mugasa kuba tekikyaza na mipira ya mugasa bakigada naye nti omugagori wa amanyi kati bakubika bino bino byo nambozi tebasobola kukuyamba bana abasajja si barungi tebagala atambula bwala bikanawe akukyaya bukyaya bantu nakwononera ekifaananyi eyali sigadde nga weesabira nga ffe bwe tukubidde abantu baffe bano omulanga ku ntandikwa nti kamera bannaayo tetulina kamera bagisobola omuntu asonda naweza miyoni 10 ne bazikuwa naye oba tokyayina nakuwagukira mu bakumi balowooza wafuna obuwumbi bana basajja babi nnyo n'abakazi tebakyakwekebwa babi nnyo nti alowooza nti nakulabye ne haamu osobola okubeera ne haamu n'osiiba enjala ekyo nkiyinako obujulizi mu Uganda wano osobola okubeera ne haamu n'oddayo eka mu muzigo ne bakugoba nti bana basajja bakamera sente ze bayina akawuntabiite weeri lwaki nti balaalo omulaalo ye muntu alunda balunzi bakozi bukozi nti BMK ate kakati bw'ofanga ekitaliiko BMK ekiriko BMK kyekikyo naye ate sima BMK group of companies jimu muhwezi katugugu yagirabiri bayina emboozi awo bwe tulina tetunnazibuka maaso tugenda kubonaabonera mu bino ebintu tebalina makulu tebajja kukuyamba naye bakukozesa bayitewo ate tebalina na kyebalukanga kigenda kusukkawo baagala kintu kyebagenda kuttiraawo kugumaaza si bakozi bajja kukwata ntebe neggwa olabanga tebirimu nkulaakulana nti tutumbule okusoma bwe baleese okusoma ne bakulaga nti balina ne bonna basome US ine ku secondary kize ne ku tertiary gye kiri university ate akulaze nti ebintu ebyenkizo alonda abantu batali bankizo kuba emirimu bwe tubanga ddala tegiriiwo naye tusomye nnyo lwaki olowooza nti olina kulonda abantu baalemererwa ate babe badivayiza bo nga naye sekita mwe bava eriyo abayina empapula zaabwe ekyobeera okikoze ku nafu y'abasoma kyokka ng'ate bw'osanga ataasoma omugaha ekikulu tewasoma kati kayiira ekimukuba bajja kugamba nti teyasoma kyokka n'abasomye tebasobodde bawa opportunity nti omuntu ajja kukulondera full figure naye ng'ate mu gyava eriyo abayivu amuwe n'ekifo ku TV naye nga eriyo abayivu abanoonya ekifo ekyo nga basobola n'okukola okumusinga akuweera edikenzo obwa divayiza kubanga gyasibuka wamanyiddwa amwongere n'obwa pulezidenti muntu omu naye ngaeriyo abantu abagezi abamusinga nga balina buli kimu balina credentials balina empapula zonna ezisaana okubeera awo kati nze tombuuza nga minisita nti akola bulungi oba takola teri minisita wa Museveni asobola kukola bifaananyi naye yennyini akimanyi emusenero bukyanga jja mu office innovations champion eziteereddwa ate ye ali innovative ye yaleetebwa nti kobeera wali oluwalo olwo yonoona bwonoonyi jangu obyonoone oluwalo lwa minisita wa Museveni beerawo byonoone mugende mukole andova n'abaddewo tulinde ekirala yenkola ya Museveni myaka 4 ne mutamuyiga bw'aba azze gy'oli n'atakuweerawo byalaali n'atakuwa n'akusuubiza aba akwonoonedde kuba ye apozinga nawe mu kifaananyi n'akwonoonakukyaya okuva ku muzigo kuba abantu bangi bakoseddwa embeera y'eggwanga kati bw'oba nga tomaliridde abantu tubalaba ne ku intaneti obalaba abavubuka ababeerabeera mu gundi mu ziyero biki bali desperate nti ate mu nsondera ey'emmotoka kati naffe bye tulwana ffe abali ku nsonga entuufu ate osanga n'oli akuuta akadingidi mu by'ekisiro ng'awagira bya kisiro ate nga naye bambi tali bulungi kati bo baba baagala kuleke mu bbanga ensolo zikulya ate takuwadde enju mu nju eno bakugoba kale ensonga mpanvu nnyo ezo ensonga eno tujja kujongerako n'omukulu Moses Kayiira okumunoonya ne minisita Dr. Monica Musenero n'aba Kiira Motors kuba tetusobola kutuula nga bannamawulire okulaba nga ba innovators this is a very tuyinza nakwemalirira kubanga tuyinza okwogera tuti ng'ayina ye bwe batuuse naye nga nze osinza ku byengoberera n'ebiwandiiko ebisomeddwa
nebyafaayo kubanga abayiya babadde bangi. Tubalina abasajja bakoze eddagala wano n'aliira ku nsiko lwa ddagala liri yayiiya. Ono yakole yaliyakole yayiya eddagala lya sukaali liwonya sukaali. Ne jevudeko erinnya nondirabidde bangi nnyo. Bantu bangi baliira ku nsiko. Nga yadduka ali Tanzania eyo kati wane bakuwulira nti oyiiya. Obuyiiya buyina kubaamu muntu muyiiya n'alumirirwa banne nti kimenya mateeka pulezidenti. Naye ongambe nti akulira creatives. Ate yo gwe na compromising aliko yes yes nti padde kenzo abalabirire ata muntu atategeera na byakola kubaka tiddala creatives ngazi genda buli sector londe nti abasawo omusawo wamwewu yabadde ategeera ebintu ebi ne toyinza kunga muntu nti kuba njagala kukola mawulire nze mpadde gundi ate nona awa solution ya feteri kubano ani aliwo solution ya feri ku mutwe teri kintu kisobola kutambula nga Museveni waali. Wabula abantu mwa batulaba omuntu asobola okuyiiya akantu ke nti nkoza akalagala kange kavumula butwa n'omuwagira nti atundira mu nju ye kubanga basa okagana ogenda ku ki ku market naye ni BS netaka satisfy jukia COVID X musajja ogwanga bwe yagira yani BS netaka wa certificate netaka stamping kati atebo ogwanga bo basanga bayisemu era bamaliriza baba compromising ebyeddagala eba National Drug Authority kati temaliriza nejja kugundi mukutundebera Drug Authority yebimala yes Drug Authority yo nebiri mu bya obujjanja bya health nga ddagala gundi and ya bye maye maliza neki handing over okay National Drug Authority ya ebyeddagala buli kimu kasaba byabulamu ebwe bitu National Drug Authority yeyetwala medical store aha okay kati ebyeddagala era nabyo maliriza bayina bwe bakukuttemu yes. Naye kati eno mu busuubuzi obwa fenze bwensinga okutegeera UNBS yebimala ye ino kuwa certificate kati inza kumaliza ne basima ne era stampo yono tajifuna kale abakulu program wenu tujja kujongera ko bantu banji nya bazze ba lemererwa sikugamba nti tebayina busobozi nenga government yoye kenyenye kagenderere nga ye kikoze okulaba nga balemererwa etondewo abayo besolo okuvujira n'okuteeka mu msimbi n'okubbirako tuzze tukirabako basajja bangi nnyo kati awali sembuule awe yali kati mulimu majje waliwo kati bintu birala nnyo bwogenda ku abantu abazze bakola ebintu ebitali bimu mu kusingira ddala pharmaceuticals oba abayiya ddagala njagala kuya ddagala lya pressure eno lya gundi bakomekerezeddwa oba bakomekereze gye bigweredde nga basuffocatingiddwa nga ataba tutolumu innovation zaabwe balina mu government ne bazigenderako nga Kayira ne Kayira tujja kumunoonya mufune twogeremuuko mu mboozi eyakafubo ne Dr. Musenero ono eyamugambye nti taddamu wadde n'okukigezaako okumuweereza message ezikwatagana ku bya Kiira Motors naye kuba ayinza obikozesanga obujulizi mu court ne tujja kumuleeta tulabe lwaki ebintu ebyo tebigonjoolwa ate tesobola kutunula butunuzi nga ebintu ebyo bigenda masukale katujje ne programu endala musigale ku mukutu wali omukulu atera okugamba abantu nti temuva ku mukutu katujje UgandaEyenkya.